okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Ejja ba Mukama, abaana b'omuwendo omungi, nate era njagala okwebaza Katonda atuzuukusizza ne ku lunaku luno olwaleero olwanga 12 January. Nenga Mukama mulungi nga atwagala. Oli otuddeko awo n'okirowooza nti gwani nzaani Mukama gwazuukusa buli ku makya nga ndi mulamu, ng'ate bangi baganda baffe abamu bali ku bitanda, balala bagenda okuzuuka ng'emibiri mikosefu. Naye gwe n'ozuukuka ng'oli mulamu ne bakuwa n'essowaani y'emmere n'ogirya n'ogiteeka wali, n'ekikopo kya caayi n'okikuba n'okissa wali, oba kya buugi n'okikuba n'okiteeka wali. Wali otutte obudde okwebazaako Katonda olw'ensonga ezo, nti Katonda waffe akuleseewo ng'alina ekigendererwa. Abaagalwa, bulijjo katufumintirize ku lunaku Mukama lwakeesezza nga tuli balamu, era weebuuze Mukama ki kye ngenda okukola ekyo ekiweesa erinnya ly'ekitiibwa. Bw'obanga obadde ne pulaani ey'okubeera nga by'ogenda okukola tebiweesa Katonda kitiibwa, weefumintirizeemu obisazeemu, era ofube okulaba nti bulijjo ogezaako okukola ekyo Katonda kyakugamba. Va mu ndowooza yo naye kolera ku ekyo Katonda kyakugamba. Kale katusabe tugende mu kyokuyiga kyaffe ekyolwaleero ekiriko nti omuwendo ogutuukiridde. Nate Mukama Katonda waffe omulungi, oli mutukuvu, oli wa kisa, ojjudde okwagala, amazima gava gy'oli. Tukwebaza kubanga n'enkya ya leero tuzuukusizza, ate era tusaba Omwoyo Mutukuvu atukulembera era atuluŋŋamye ate atuyigirize, era naffe tusobole okutambula ng'ekigambo kye kitukuvu bwe kiri, ku bwa Yesu Mukama waffe, amiina. 12 January, olunaku lwa jjo nga 11 twalabye omutwe ogugambye nti Mukama wa Sabbiiti, era twatunuulidde Mukama waffe Yesu Kristo nga ye Mukama wa Sabbiiti. Era twalabye nga Mukama atuwadde ennaku 6 tukole emirimu gyaffe, naye olunaku olw'omusanvu ye Sabbiiti ye, nga kitugwanidde okuwummulira ku lunaku olwo emirimu gyaffe gyonna, tulyoke tugabane ku mikisa gye, tutukuzibwe ate kubanga yatusuubiza nti tuwummule nga ye bwe yawummula, tutukuze ng'olunaku bwe luli olutukuvu, ate nti agambye nti yaluwa omukisa n'aluwummulirako n'alutukuza. Tuwummulireko atuwa omukisa ate tutukuzibwe. N'olwekyo abaagalwa katufube nnyo okulaba nga tutambulanga Mukama Katonda waffe bw'ayagala tutambule. Bwe tutyo bwe tujja okusobola okulaba nga tweyongera okulaba omukisa mu maaso ge. Olwaleero agambye nti omuwendo ogutuukiridde. Tugenda kulaba omuwendo ogutuukiridde. Ayogera bw'ati, olunyiriri lw'okujjukira tugenda kuluggya mu Kubikulirwa essuula ey'esooka olunyiriri olw'11 ng'agamba nti nga koogera nti nze Alpha ne Omega, era ky'olaba wandiika mu kitabo okiweereze ekkanisa omusanvu, eri Efeso, eri Sumuna ne Perugamo, n'eri Suwatira, n'eri Saadi, n'eri Filadelfiya, n'eri Lawodikiya. Ekkanisa zikola ekkanisa musanvu. Agambye nti omuwendo ogukoze eki? Omuwendo ogutuukiridde. Bulijjo omanyi nti musanvu gwe omuwendo ogutuukiridde.
oba obadde tokirowoozangako okuva ne leero kitegeere nti omuwendo ogutuukiridde ye nnamba ey'omusanvu. Lwaki? Katonda yakola emirimu gye mu nnaku 6, olunaku olw'omusanvu n'akola ki? N'aluwummulirako. Era olunaku olwo lwe yawa omukisa n'alutukuza. Olunaku olw'omusanvu. N'olwekyo ennamba 7 ye nnamba ekoze eki? Etuukiridde. Gwe nnamba ki gy'otwala mu bulamu bwo? Ekyo kisigadde gy'oli. Agambye nti omuwendo 7 gusangibwa mu bifo ebiwerako mu nsi yaffe. Waliwo olukalu lwa mirundi 7. Olukalu lwa mirundi 7. Langi za musoke ziri 7. Amaloboozi mu kuyimba 7. Do, re, mi, fa, sol, la, ti. Ensi 7 eziri mu Bwakabaka. Wanjuba ezirabika mu maaso. Wanjuba ezirabika mu maaso. Enjuba, omwezi, Mercury, Venus, Mars, Jupiter ne Saturn. Naye ekisinga obukulu gwe muwendo 7 gye gulabikamu nga gwogerebwa mu kubikkulirwa. Emirundi 5 mu 6 mu omukaaga, emirundi 5 mu 6 mu egyo 88 ayogera ku 7 egiri mu ndagaano empya, gisangibwa mu kubikkulirwa. Tumaze okusangawo emitonotono ku jjo, era katono tutuuse ne ku gyenkukunala emiwendo 7, ekkanisa 7. Ekyamazima abayizi ba Bayibuli balaba nga ekitabo kyakubikkulirwa kirimu ebitundu 7, amakanisa 7 agakola ekitundu ekisooka. Emirundi 7 emirala mwe muli obubonero 7, obugombe 7, ebikompe 7, ebyewuunyisa 7 ne Yerusaalemi ekibuga ekijja n'ebirala. Onojjukira nti mu Bayibuli omuwendo 7 gukozesebwa mu ngeri ya bubonero okutegeeza ekintu ekijjudde. Nabwe kityo ekituukiridde kino kyeraga bulungi okuviira ddala ku ntandikwa y'ensi yaffe. Katonda bwe yamaliriza, bw'osoma mu lubereberye essula ey'okubiri olunyiriri olusooka, nti emirimu gye egy'obutonzi ku lunaku olw'omusanvu. Yamaliriza emirimu gye egy'obutonzi ku lunaku olw'omusanvu. Omwogezi yeeyogerako wano mu ngeri esaanidde nga ekyokulabirako kyennyini eky'obutuukirivu, Alpha ne Omega, ow'olubereberye
era omukobezi ayogera enjogera y'emu ne Kristo ng'akozesa mu lunyiriri olw'omunaana ku makanisa ago omusanvu ag'enjawulo galondebwamu olw'ensonga eziwerako. Esooka, kubanga gonna gaali gasangibwa mu kkubo eddene ery'obusuubuzi, era Kristo agawandiika ng'agoberera enteekateeka ey'okubaawamu ebbaluwa zaabwe. Wabula ekitabo kyakubikkulirwa tekirina we kijjibwa nga kyesigamizibwa ku ntegeera ya Yokaana ey'amakanisa ago kyokka. Obuwandiike bulina okukozesebwa okusinziira ne ku byafaayo. Ekyokulabirako, amakanisa 7 mu nsengeka yaago gayimirirawo okulaga ebiseera nga bwe bizze biddiŋŋana eby'ekkanisa ey'Abakristaayo okuviira ddala ku ntandikwa yaago okutuusa mu nnaku ez'enkomerero. Kristo alyoke akomewo nga ziraga amazima nga bwe gazze gagezesebwanga okuyita mu mirembe. N'ekirala, obubaka bwakubikkulirwa bwa nsi yonna. Obubaka bwakubikkulirwa bwa nsi yonna. Gamba okusoomooza amakanisa 7 kwe gasanga era kukwata kubakkiriza aba buli mulembe n'eri omubiri gwa Kristo okutwaliza awamu naawe kennyini. Amaliriza agamba, Kitaffe ow'omu ggulu, tukwebaza kubanga obubaka bwakubikkulirwa bulina ekiruubirirwa eky'enjawulo eri abakkiriza bonna, eri abo ababaddewo okuyita mu byafaayo era n'eri ffe abaliwo leero. Agambe nti Kitaffe ow'omu ggulu, tukwebaza kubanga obubaka bwakubikkulirwa bulina ekiruubirirwa eky'enjawulo eri abakkiriza bonna, eri abo ababaddewo okuyita mu byafaayo n'eri ffe abaliwo leero. N'olwekyo ekitabo kyakubikkulirwa abaagalwa tukyettanire ennyo tukisome. Omwoyo Mutukuvu ng'ali wamu naffe akituyigirize ate tukitegeere, n'obubaka obukirimu tubutambuliremu. Nebaza Katonda eyaluŋŋamya ebigambo bino. Ebigambo bino bw'obisoma ebyakasisimuka n'osoma ne lesoni, olaba ng'ebigambo bino byonna birina engeri gye bibikkulamu okwagala kwa Katonda gye tuli. Katonda yayagala omuntu okuviira ddala lwe yagwa ku lubereberye. Katonda tumulaba ng'okwagala kwe, kubanga ayagala omuntu, nti Katonda yayanoonya omuntu so si omuntu yanoonya Katonda. Kubanga omuntu bw'amala okugwa n'adduka mu maaso ga Katonda ne yeekweka. Naye tulaba nga okwagala kwa Katonda kujja kumunoonya n'ayita Adamu, Adamu oli ludda wa?
n'amugamba nti neekwese, n'agamba simanyi olidde ku kibala kye nakugaana. N'amugamba nti omukazi, omuntu takkiriza nti ye ayonoonye. Adamu yandikkiriza nti mukama wange nayonoonye, y'ensonga lwaki nziruse mu maaso go. Naye buli lwe bakukwata mu nsobi osigala weewolereza n'ogamba anti kino. Kati ng'agamba nti mukama yakola nsobi okumuwa omukazi, era omukazi ye yayonoonye yamwonenyesezza. Ng'alinga agamba nti ye nga Adamu nti kwolwo amagezi gaali gamubuze agagamba nti ekintu kino Katonda yakitugaana okukiryako. Yandirese omukazi yekka n'alya, naye yagaana okuwuliriza eddoboozi lya Katonda, n'awuliriza eddoboozi lyani lya mukazi we. Era y'ensonga lwaki tuli mu kubonaabona okutuuka kaakano. Naye Katonda ayagala omwonoonyi era ayagala omuntu. Katonda atunoonya buli kaseera, ye takoowanga. Era y'ensonga lwaki akoze kyonna ekisoboka okulaba nga atuzaayo mu kitiibwa kiri omulabe kye yatusubye okuva ku lubereberye. Naye mbagumya nga mbazaamu amaanyi nti Katonda waffe tali nga ffe, tasiba busungu ku mutima. Naye Katonda waffe wa kisa kingi, ate atwagala nnyo. Ate gwe asingayo okuba omwonoonyi era omubi, gwe gwasinga okwetaaga. Tulaba ekyo ku Maliyamu omukyala ono eyali omwenzi, nti bwe yategeera Kristo bwe yamusisinkana n'amugobako emizimu egy'obwenzi, omukyala ono yayagala mukama waffe buli lwe yaddanga. Era tulaba nga omukyala ono ne mu kuzuukira kwa mukama waffe nti ye yasooka ku ntaana, n'ekirala nga Kristo agenda okufa ku musalaba, omukyala ono ye yasembayo. Yategeera ekyo Katonda kye yamukolera era naye n'amwagala. Kati buli lw'otegeera Katonda kikyakukoledde nti n'akunaazaako obutali butuukirivu bwo bwonna, naawe omubeera kumpi. Naye bw'otategeera ekyo, y'ensonga lwaki omuntu Katonda tumubeera wala. Lwaki? Kubanga tetutegeera ekyo kye yatukolera. Naye katutegeere Katonda yuwa gy'atujje era kikyatwagaza. Katonda waffe atwagala ekyenkanidde awo. Njagala kubazzaamu maanyi, tutuddemu amaanyi era tweyongere okwagala okuyiga ekigambo kya Katonda. Bwe tunaakyagala tujja kweyongera okubeera nga Mukama atwebikkulira buli kaseera, tweyongere okubeera nga tweyongera okumuyigako, okumusemberera ate era n'okumutegeeza abalala. Mukama tayagala tuzikirire, naye ayagala kututuusa mu bulamu obutaggwaawo. Katweyongere okuyiga ku bikolwa by'abatume essula 2 olunyiriri olwa 39. Tulabe nakyo Katonda kikyayagala tukole oba kikyatugamba. Ebikolwa by'abatume essula 2 olunyiriri olwa 39 agamba bw'ati nti kubanga okusuubizibwa kwammwe era kw'abaana bammwe n'abo bonna abali ewala, bonna abaayitibwa Mukama Katonda waffe. Abo bonna abaayitibwa Mukama Katonda waffe. Okimanyi nti wayitibwa oba tonnamanya nti wayitibwa? Okimanyi nti naawe oli kitonde kya Katonda? Katonda bw'abanga yayita Adamu nti Adamu, Adamu oli luddawa, nawe akuyita nti Jooni, owaaye Tomu, owaaye Yakobo, oliwa? Jangu, owaaye Saala, oliwa? Katonda akuyita. Jeeni, oli luddawa? Mukama akuyita. Gwe wenna obaani Katonda akuyita, akwetaaga. Lwaki? Kubanga yakutonda mu kifaananyi kye, mu ngeri ye, era ayagala kuzzaayo mu kitiibwa ekyo. Njagala owulirize eddoboozi lye. Togezaako kwekweka, wonna w'oli ye akulaba. K'obeere luddawa, ye akulaba.
ne bwe weekweka weekweka mu maaso ge. Kati simanyi lwaki weekweka wonna wansi ne waggulu, ne bwe weekweka wansi w'ettaka ye amaaso ge gaba gakulaba. Kati tolina gy'oyinza kwekweka muganda wange. N'olwekyo wuliriza eddoboozi lya Katonda, ye akuyita era okole kyakugamba. Ku Bikulu b'essuula y'okutaano olunyiriro lw'omukaaga agamba bw'ati: ne ndaba wakati entebe n'ebiramu ebina, ne wakati w'abakadde omwana gw'endiga ng'ayimiridde ng'afaanana ng'eyattibwa, ng'alina amayembe 7 n'amaaso 7 ng'emyoyo gy'emyoyo 7 egya Katonda egitumibwa mu nsi yonna. Tulaba ennamba 7 nga ennamba ekoze eki? Etuukiridde. Ebintu bya Katonda byonna biri mu 7. Lwaki yalonda 7? Katonda ayina ensonga. Tulabye nga rainbow erimu colors 7. Ebika by'abaana ba Isirayiri nti biri 7. Tulabye wano nga buli kimu kyekuusa ku nnamba yaki? Ya 7. Ekitegeeze nti nnamba ya 7 Katonda agirinamu ekyama. Muganda wange, va ku nnamba endala. Tulinayo 666. Namba eyo namba 6 eyo manya saagala olonde eyo, kubanga eyo bw'onoogironda ogenda kuzikirira emirembe n'emirembe. Naye londa ennamba 7, ennamba ey'omusanvu. Ojja kuba nga obulamu bwo nabwo butuukiridde nga Mukama waffe bw'akola ki? Bw'ayagala. Namba 7 ate era okole kyekugamba. Tujja kusembyayo ne ku Bikulu b'essuula y'e15 olunya olusooka. Lugamba nti ne ndaba akabonero akalala mu ggulu akanene ak'ekitalo, bamalayika 7 nga balina ebibonyobonyo 7 ebyo eby'enkomerero, kubanga mu ebyo obusungu bwa Katonda mwe butuukirira. Agambye nti ne ndaba akabonero akalala mu ggulu akanene ak'ekitalo, bamalayika 7 nga balina ebibonyobonyo 7 eby'enkomerero, kubanga mu ebyo obusungu bwa Katonda mwe butuukirira. 7. Lowooza nnyo ku nnamba 7 era yongera okuginoonyerezaako olunaku lwa 7. Buli kimu Katonda tulabye nga akitadde ku nnamba yakumeka? Ya 7. Nsaba Mukama atuwe omukisa nga tweyongera okunoonyereza ku nnamba eya 7. Ekisa n'emirembe bya Mukama waffe byeyongere okubeera wamu naffe ffenna, nga tweyongera okwagala okuyiga ekigambo kye bulijjo. Ebigambo byonna ebitubikkuliddwa katweyongerenga okubiyiga. Lessons zaffe tuziyige n'obwegendereza, obusisimuka tubuyige, so nga ate waliwo n'ennaku 10 ez'okusaba ziggwa ku Ssabbiiti. Ennaku ezo nazo tuzettanire n'ebyokuyiga ebirimu tubiyige. Byonna Katonda abireese mu kiseera kyaffe oba bitubikkuliddwa nga Mukama Katonda ayina ensonga lwaki abituleetedde. Byonna katubiyige. Nsaba Mukama yeeyongere okubeera wamu naffe nga tweyongera okuyiga nga ye bw'ayagala, kuba Yesu Mukama waffe. Amiina. Katusabe. Katonda waffe tukwebazizza kubanga otuyigirizza era tulabye ennamba ey'omusanvu nga ennamba etuukiridde. Kanaffe katugitwalenga bulijjo mu bulamu bwaffe
nga ennamba ennungi ate era enkulu. Bwe tutyo Mukama Katonda waffe tusobole okubeera nga tutambula si nga ffe bwe twagala, si mu birowoozo byaffe, si mu bigambo byaffe, si mu bikolwa byaffe, naye nga ggwe bw'oyagala. Bwe tutyo tusobole okubeera nga tuteekebwateekebwa olw'okuddako omulundi ogwokubiri. Bwe tutyo nno bwe tukusabye, tusabidde ekkanisa yo yonna okutwaliza wamu mu nsi yonna. Mukama ffenna tuteekereteekere wamu olw'okuddako omulundi ogwokubiri. Abaana bo abalwadde obajjanjabe, abafiiriddwa bagumye, abakunoonya bakulabe, na buli muntu yenna waali Mukama afube okukola ekyo ky'omugamba. N'abaweereza bonna aba rediyo, aba TV, bonna bawa omukisa mu buweereza bwabwe. Bwe ntyo nno bwe nsabye era bwe ntyo bwe nkwegayiridde, emikisa gya Katonda gisigale naffe ffenna ku bwa Yesu Mukama waffe. Amiina. Okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo.